nze Lumansi David nga bulijjo mbakamanyi 2026 Pepsi Cola International bavugirira akayimba ako kakulukulu ka Afrigo Band. Tujja kuba tweyongeza Afrigo Band ku lunaku olwa nga 11 omwezi ogujja mu Kalisoliso Dina wali Hotel Africana. Mujja tusonde ensimbi, emmeeza zikyaliwo, abatiketi sekinomo mitwalo 33 ate nga ne Bex Internationals n'abagusambako bonna balinayo omukolo gwabwe gwanga mukaaga September era Afrigo Band ejja kubeerayo ate era jjukira nti na Afrigo Band mukulu Moses Matovu y'omu ku abo abagusambako ne bagunoza mbunga akuba wingi okufa obufi ne free kick zonna n'amakoona byonna nga yabikuba eri abo abasambako naye jjukira buli lwakusatu tubeera ne bano abagusambako ne batu ekisooka okumirako bannaabwe, ekyokubiri okunoonyeza bannaabwe obujjanjabi n'okubabeezaawo mu bulamu buno obw'okunyuka omuzannyo gw'omupiira kubanga eri abutali bulungi, ate era n'okusisinkanako kubanga ate era netuula wamu ndowooza kwe kubeera idol etuula wamu ligira ne baviiramu ebirwadde kati bwe bagira ne basitukamuko ne bawayamu kibaako engeri yekibakumakumamu mu ngeri ey'enjawulo. Bwetyo bwe tutandise naye nga mpozi n'amaato ag'empaka aga Ssaabasajja Royal Regatta nago gengedde ga mwezi guno nga 22 era tubasuubidde okubeerayo mu bungi ebunjako beach wali ebuwama wajja kubeerayo treasure hunt n'olwekyo mulina okuyingira ssaawa nga tezinnawera 3 treasure hunt erimu okufuna amasimu erimu okufuna zipikipiki n'olwekyo mwetegeke ne siringi $1,000 so nga ne mutabani waffe wali omutabani waffe omulangira St. Ronald yaseerera tugenda kumwabiza olumbe wamu n'omulangira Ndawula Po Muyungwa okwabya ennyimba ezo kwa mwezi gujja nga 25 omwezi ogw'omwenda n'olwekyo mugire mwetegeke mwenna bazzukulu ba Ssekabaka Ssuuna olubereberye ejjimbo ensonga eyo nammwe mugirowoozeeko ng'obudde bukyali. Nengera wano mukulu Paulo Sali tudde wano alinaanye omwami gwe baŋŋamba nti ate Sali ye yamuwenduliranga Godfrey Kateregga nti oyogenda omunsalire kati teebereza wuuyo yamulinaanye era bamuwulira eŋŋuumi ng'enyooka wano temukewuunya. Namba 2 Godfrey Nyola naye mulengera wano Kitata Baka w'Akabazzi naye wali ne Chuni owa Kyenga yali evaayo bulungi nnyo yo sijeegana ate okuba lefuti tutakuba Kyenga aba lefuti kyoyo oye yennyini bagamba ne Fred Kateregga ng'asonga busonzi manyanga Fred ani Fred Mukasa yenga yali songe ng'asonga busonzi Kyenga nga tenoga bulungi olugira ng'ayongerawo ng'ayita eno ng'ateekawo wali nga sekatawo ateeka abalefuti mulina okuba ku Kyenga wama Kitata Kyenga ya Chuni yali enoga era Kyenga ye yasinga sembera ku muzindaalo sibu okusala kwokwo kwe kwasinga omuleetera ebizibu ate nga mumukuba obukongovule ng'ayagala nnyo asukke we yaliko kati mwabata kookinze mulagidde komawa ye kooki we yamugambye bagyeko bayiike ekizibu mu mupiira gw'ebiseera biri nga buli omu bamuwa ekikye era nga bw'oba kyolimu kati gwe nga Kitata bagamba buli musazi muyoole ate nayoolanga bayoole nze nkusooka we gulina okuvaawo alinamu ka sipiidi ng'osoma omuzannyo nakubeera haadi awo gwe totwala Nyola ye yabagwangamu mu namba 2 si kubagwamu ekintu ky'omupiira nze mbadde kuwuliriza nga oyogera omupiira kubaze bantu babadde gamba bakimbadde embuzi lwa projekiti za pasita kyaki erine kati projekiti eyo tulina okuteeka mu maaso naye oyogera omupiira wanalayizinga bulungi nnyo ebintu ebibadde mu mupiira obadde gwakabeerawo oba ogwaliwo nti akati midfield esambibwa weti striking esambibwa weti naye bwe wetaba mu by'omu maaso oba midfield olwo wetaba mu by'emabega oba defensive oba baaka kati obuzibu bw'omupiira gw'ennaku zino nti kati guli collective musambira wamu tegukyali bakaterega bamukasa kuyimirira kwabo bayimiriranga ne balira ffe tubaleetere kati ennaku zino bw'oyimirira mu booti muba leesi emabega ewammwe ng'ate babalumba waliwo wanalayizinze oba jo nabadde mpuuliza kuba badde wa pasita naye nga nkutega mbatega
kwamba de sisobola kuvaayo nga taliyo balina okubeera ku project eyo ya youth kati ng'ogamba nti abasajja aba Arsenal babakubye goolo 7 mu March 2 oba 3 naye season 3 baziba kubanga siwakyogera kituufu kati ekibakubya era ekyo kimanyi naawe ndi center back erina kyemisinga nti abasambi abasinga obungi roles okuzikakasa kitwalako akabanga kati waliwo omuntu wa center back oba yali mu tiimu ya nsi ki wesiraba mu Arsenal William Saliba mu Faransa kati bwe yafuna obuvune kati olwo ebintu byonna bakiyita kujabagira negujabagira kati either ofuna omuntu mulala go transforminga n'afuuka kiri oba okufuna omuntu omulala kuva ebweru naye okufuna omuntu omulala kuva ebweru ate wakwataganira nabali nga gwajabagidde dda kwegamba ebintu bingi nnyo ebiri mu mupiira kati ba Paulo nga bali nechairman of bali mu bya coaching nze bya coaching mbimanyiko bwange kubanze ntendeko mupiira gwange mu mbeera ndala nakulabanga mu express awo anti bakepa kisala bakusalira abantu obuzibu bwenina nti nze twagenda wenga abantu bangamba mbu abakazi abali abantu bakuba enduulu awe ne baba bakuba enduulu n'omupiira bakukubira enduulu nga mugulina temuguwa bali tulabe ba opponent banakuba enduulu ne banakuba enduulu nga fe tugulina kagati banatutebesa ki tewali naye ogumaintaininga olina okuva eno ng'oli redde kituufu toyinza kumaintaininga mupiira ogwo dakika ezo 45 oba 9 ate ng'oli ku bugenyi ng'ate aza bugenyi sibumanyi nnyo nimanye nti tuli mu kiseera kyekimu dimensions ezimu sobola banze bebangamba nti toyiscoin tusooka nakinze njagala mupiira si bino nti nfunyeko side society teshuke nimwana rumansa omusajja yatayogera alinga mbega esali omwami oyo muli bubi omwami oyo asooke sebo sembera ku muzindaalo oyogera amannya nze siina bingi nze mbeera wano kyonine kitata mwe mugenda okwogera ku mwami oyo kubanga zze mulundi gusooka omwami oyo yani naye okusooka nga temunaba mwogerako bana ekitalo nnyo ekya mukulu Rafael Omagwire kitalo bajja kumuziika ku lunaku lwa Saturday naye olunaku lw'enkya tuli ku Kadiba ate Kennedy Mutenya mpeereza wano message eddanze kankikyuseemu enkya tuli ku senti gyaviira Kennedy Mutenya abadde akyogerako nga tanamanya nti UPDF yatwala ekisawo okutandika okukikola ekyakadiba simukisawe munda wano mu parking mukkirize gye mbagamba kati ndi latest kubanga ndaba wano okusinza ku information gyampadde enkya okuva ssaawa 6 okutuuka ssaawa 8 tuli ku Kadiba n'agamba nti abakungu okuvaako mu FUFA n'okuvaako mu National Council of Sports ne bannabyamizannyo bagenda okuŋŋaana kakati nze kennyini wetutulidde wali ebweru era Kennedy yankubidde ng'ali mu FUFA n'abafufa nwabaawo omu naye naŋŋamba mpozi Kadiba enyondo ekaaba olwafukooni kati babikyusizza babitadde ku senti gyaviira era basaba omuntu yenna tugenda kukuŋŋaanira ku senti gyaviira banagi okusaba kuli senti gyaviira bebavaayo bayite mukulu sali bw'oba oyogera wetunuzeemu omuzindaalo siba temuli mu luboozi wali mu kisaawe ate olaba nabinaze nabikayandira akusobera kaka tubikayanya abibikajja buli alina kyayogera ekyesaawa 2 otyo okusaba kuli bonnamwayo ku senti gyaviira bebava eyo balyoke bajje ku FUFA kakati nga tebannagenda wa bajanji
Kennedy Majanja bazika Saturday. Kennedy tuyambe owereze lumasi message. Ekyakadiba kivuddemu. Ekyakadiba kivuddemu kiweereze message nga tetunakubaganira ne chairman wange. Ngawanda bakati gye tulaga. Naye okusooka musooke mumbuulire mukulu bwiro ono atandikireko kitata mukulu bwiro oyo yinza mwogerako kubanga talabise nnyo banti nno ng'abasambi abalala bonna nti azze kukookinga omulaba ku touchline bwakolakola biki yali kooki mulungi kati wafuna otya abantu nga Kisaala Umaru Kennedy Lubogo Umaru Senoga Mwenda abasambi bonna abalungi abaava mu Old Kampala Secondary School manyi ga Bwire ate kuliko ba international nga 8 oba 9 nga ne Kamoga ne Mugisa mwebali Kamoga Davis manyi ga Mugisha Midi Freddy oli omugenzi manyi ga Bwire so Bwire teyakoochinga eno ng'amaze okukula naye ate abantu abaproducinze nnyo mu ssomero nga Games Master baje tebamanyi nti Bwire ogenda masomero yasobola kusaba ne Sandaali mu yasamba nnyo Sata Former International mu national team yasamba Bwire Bwire we bagenda ne babba mu China Bwire alina rekodi gye yakola kubanga masajja ge yali yalemera mu ggoolo yali alebedde mu ggoolo yamugjamu atya musambi yasamba ne Express kati Bwire yamukuba ggoolo 2 kuva ku center flag emirundi 2 mu dakiika 5 obusajja nga baali balina ate nga yakayingira mujozi n'afuluma ng'akuba nyanda kuva ku center nyanda naye kiyasingangako ekintu ekiyitibwa speed mugamba Mukasadduka Bwire yali asinga okudduka abantu bagamba nti Mukasa yali adduka baani abo yali tayingana Bwire kyali asinga ku bantu nga bwagukoonako bwati ng'owedde ng'akuba wingi ky'okusinga wonna kubeera ng'akuba left and right shot kyekimu magulu gonna gatwala naye nze kyemujjukirako mu bulamu bwange naye oba Express eyagijja Arua atya nga officiatinga mu National Youth Committee nga Express twali tugenda okusamba vira nga kaki yatukoze naye 0-0 nekini twali naye mu baasi nga tugenda abalimbe ngakini lwatubonyabonyamu ngakini tugenda Arua nga bawandiika ebbaluwa nga babuza Express nti home ground mwagala eribwa musambire vira simanyi oba twakikozesa nnyo waali bujega wabwalisi ng'abantu abakulembeze bagamba tugenda Arua okusobola vira ate ffe twatuuka Arua nga vira evuddeyo mwatuuka leeti twatuuka 9:00 gwekiro omanyi ekizibu nga maaki yawedde dda wali olabye nga vira evuddeyo akati tukati story short kuba tuli mu dakiika zaffe kati ebbaluwa eyo yali outstanding nenjagala kufunako kopi kuba nze at least ninamu ku mbeera y'okutegeera kino kituufu oba si kituufu nengenda wa council bule wawaffe wano nagamba nti twawandiisa ebbaluwa mu komiti nti tulina kusambira Arua home ground yaffe naye mugamba nti wakoze okimanyi nti kive dangerous nagamba nti ate koki obadde ogamba ki nti we have to go to Arua every match nti nedda gunogoka kati Bwire ayingira watya yali namwegayirira nga tuyita mu Wakoni ate Bwire yali secretary ate omupiira agumanyi yagusamba Chuni bakakasizza nti nno bannamupiira mwenna basaba UPDF wali etutewo ekolerawo abantu bajja kulowooza UPDF ewambi tewambi wali ekolerawo yetereza engineering brigade kaakati tetusobola kukunganirawo ne basalawo tugende ku sente gyaviira Paulo Sali amanyiyo ne Mwami Mayanja atudde awo n'abalala mugende Mwami Mayanja yaliwa
aliawo atudde mu nsoda sooka omuwe omuzindaalo ku lwassali obwedda ssali alina byayogera nabyo ng'akukuta nti nno mwami Mayanja yakubanga bbaaka kati ye ngadde eno n'akukuta ne Godfrey Kateregga amumanyi musazi ng'agamba oli omusajja wangwala naye gwe genda omukubira ekyenge olwo nalwo lugwe kaakati bwe nawulidde bwino oyo ate ne ndaba nga mwami Mayanja mumuliraanyizza mukulu ssali ne ŋŋamba tamukuba ekigwo ekyekikadde mukulu Mayanja tukusanyukidde sebo sembera ku muzindaalo sebo nange nsanyuse okulasa gwe mulundi ogusoose okujja ku CBS gwange ogusoose okujja wano naye kugamba nsanyuse nnyo okulaba nti nsanze abakadde be nabeeranga nabo mu myaka giri egyedda bakadde banno be twasambanga nabo omupiira era ndi musanyufu nsanze nnyora nensanga sali gwe bateebanga ggoolo okuva mu senta osanga kitatta awo muletuli naye nga kinsanyusizza nnyo okulaba ti bannange mbasanze kubanga ebbanga lyali ddene wakubira mu ttiimu kiraki natandikira ddala okuba omupiira mu kofi kofi nengibeeramu netugibeeramu kofi netugibeeramu kofi nagibeeramu nagenda okulaba nga sente ntono nga bwomanyi akasamba omupiira twakalamu sente muganda wange Kiwanuka Mubende yafa yali amaze okugenda mu ttiimu z'ejjinja nanzigirirayo nengenda mu naiti ensambirako mu naiti lwebbanga enasamba nagenda okulaba nayo abasoga nga tebasoboka kiki olwalirayo ebirwadde ebitategerekeka nenga nti balogo nasemenyawo dde nabagamba nti bwebabusobola okusambira nagenda okulaba nga amagulu magago alabiki negamba ng'olwalo byotategeera kanzire e Buganda nenkomawo bwe nakomawo nenyingira na Bell Football Club nagisanga eri mu first division netunyiikira netusamba kwegamba okugenda okugireeta mu super twasambira Jjinja twasambira Mbalala nga waliyo omusajja gwe bayitanga Kabaterine oyo yali team manager w'ettiimu y'Embalala era ekiyakolanga bwe yalabanga ettiimu nga y'amaanyi ng'abawa kwesi z'omwenge bia munywe mukole ki mutamiire ne tugamba nti ogwaffe tugukweke nga tukweka naye olw'okuba twali baana bamaneja baffe ne bagutunywako oluvannyuma tetulina kye twakola ne tuvaayo nga twali bakubiri ne tujja ne Nakivubo tusamba nnyo Beero nejja mu super yajja mingi nga bweddayo ogamba guliwa nga Charles Bakabulindi yali maneja Bakabulindi ogusookera ddala ogwasookera ddala mwe twali kubanga ogwakyenda Mulangira Mike Mutebi yabakubira goolo zombi ezibaleeta Mulangira Mutebi Mike Mutebi ogwono olwo nga tuvudde mu kinaana oyo Mutebi wa kiseera kino kubanga yali asoma na ku kibuli wa kiseera kino oyo yaliyo ne bano bansereka Abdul abo naye nga Mutebi nga ffe awo era tetumumanyi nti musambi naye oluvannyuma ono yalina bannuuku yali azaaliddwa naye nga muto twali Semazeera abo basemazeera abo bwe batyo Semazeera yali musomesa wano Egondi abasomesa b'ennaku ezo ndowooza balwanga nnyo ku mupiira kubanga nasomako ne ku byafaayo byono Master Bwire gwe twogeddeko yagenda okusamba mu nsambya ng'akyasoma naye ng'atajja ne Games Master we nga bakuba mu ttiimu ye mu Barnabas Mwesiga nga bakuba bonna kwegamba Master yamuwolereza ku ssomero ne bagenda eno Taaki n'Enyooka babeera ba equal babeera ba teammates wangi bavanga Soroti nga bava Soroti wasanga Baale eyasomanga amawulire amaze omupiira mu Beero nasanga amaze Baale Francis yali musambi Baale si Francis Baale oyo mulekeera Baale eyasomanga amawulire ku ttiimu yali musambi yasamba omupiira mu Express ne Beero ni kitatatanimba sali munyambeko Baale yali musambi wa mupiira Baale ono yafa yali asoma amawulire ku UBC yali asamba nnyo ekyo mpulidde gusooka ng'era bwe mwangamba gundi Speaker Rebecca Kadaga mbu yali netiboola muyitire ekyo nakyo nakimanyirawa n'Abedi Lutale ono gwe baasibye ne Besigye ffenna nga bwe tuli mu studio tewaliiko ataasamba n'Abedi
Abedi Lutale bannange otyo mukulu mayanja walabanga asamba atya kitatu oba sali yaje mwogere sali amanye sali yewe bunamwaya lwaki gwe osyo okunjogerako sali wetumize mu babaka na baka okubanga nze kansala mukiikirira kati ate nga twasamba naye nga mumanyi nze nalinga mu state council ye ngaali mu bbeero omwami ono nga amanyi okwewasiira n'awaga ng'atema engwala nga nasaba ne state council ati nga alina okutisatisa katerega nja kuba mugambe we yesazasaza muse nja kutta naye katerega myakwatanga omupiira yakuletera amayanja lubu yamusala n'atomera flaga owaayi nego nazo netudinayo owaayi sibi ebisaawe ebyo ebyerugogo ebirinanye meyini olwo balina kibubo olwo nga bulina kibubo ate flaga zalina za miti yali akuba free kick ng'akuba kati gwambuka akuba mulamba era nga bamuwa omupiira ng'asooka neyewasiira n'aguteekawo nga mumanya tibufudde n'asimba ennyanda gwe nga kipa ng'otandika okukankana okujja koterali amanyigoolo naze nze kandi nsobola okujja mu mupiira gw'amayanja mukulu mayanja obulire kitegeeza bwavamu goolo tewaddayo kubayayo goolo mulaba n'ekirala ekirungi kyeyali ayina ye teyali azaamanya haiti musajja muwanvu kya heading nga toyinza kuleeta koona nerinywa mu baaka mwali ng'agenda mu bbanga n'agutomera gugwa mu senta kuba ffe baaka yalulinga bw'ohedinga guyina okubuuka si kutomerawo kumpi ne babazaamu gende wala naye bwana Lumansi omanyi okusereka bayitako Goliath wagombolola kati nno egombolola eriddirira Makulubita yewe gombolola wa Ssaabasajja Makulubita yali naye musambi namba 5 ki ekyamutumya Goliath lyerinnya lye naye oli omusajja eri yali aganya bino ebogera ebyabakatuliki biki ebyo ebintu byabwe waliyo omusajja gwe bakuba envumbuulu ow'envumbuulu David ne Goliath kati ono Mayanja yali Goliath oli yali David Mayanja bamusala ebisinsala agenda akona flaga laida tuyakiyalwawo ebiseera ebyo wamma fulaga zaalinga zambaawo akisamejeka ate yamenyeka abaati Mayanja galina tojayabalawo saizi 14 nedda mwami Lumansi okujja bwanu boogera kunyuminkiriza ekirungi boogedde wooli nedda anti boogedde bwendi naye nga bwolaba omuti n'ekigere toyinza kuddira omuntu alina ekigere kigere saizi 14 saizi 14 kitegeeza kuba muti anti nti omusajja yakanga bukanzi n'oyiringita okuyiringita nga bw'ogambye nga wali ekiti nga gw'olina okugulu n'alibadde menyezi kitegeeza tebankanga nze nabakanga lindako waliyo bwana mukulu wano Father Xavier Francis Kikomeko musajja muwagizi wa Arsenal bwana mukulu wa Mitala Maria agambye abawagizi ba Arsenal muyinayo misa yammwe yanga 14 kitegeeza ndowooza oba yenkya Lwokutaano ya Lwakutaano ze ndowooza ze 14 ennaku z'omwezi omanyi nze bwe babanga enkya 13 kitegeeza Friday ze 14 Father Xavier Francis Kikomeko abawagizi ba Arsenal abagambye wali Emitala Maria mujja kubeerayo ne misa yammwe dress code Arsenal Jazz wajja kubeerawo ne live band misa ng'ewedde naye Father bino omukama bino abimanyiiko Father mujja kwereetera ebizibu ate nze sijja bawolereza ku lunaku lw'enkomerero kati waliwo omwami Philip Katamba yali goalkeeper ambuuzizza nti oyo Mayanja ye defender Giant yakubanga ne Benson otuuse Benson omumanyi mukulu Mayanja Benson mumanyi era yali midfielder Benson yali midfielder
yono katamba yo mumanyiko ali awo naye kabeza naye kwegamba nga bwomanye ebbanga bweligira nyinza okumwera naye nga muma kuba tolaba na mipiira giraba ebiseera ebisinga ebinanti bwokula bizibu bizibu bijja betwagala okumalawo waliwo ebitebereka ate nsula mubeera mu nsolo naye omuntu mwebunamwaya nga wankulukuku bagira batya distance kinyana nki kinyana mpindi waliwo omwami Kalibala Timothy abuuza lwaki Kenya yatutawanyanga nnyo ebiseera byammwe ng'ate mwali talented. Enjogera egamba nti okoze ekyanyola bagimanyiiko ki? Kino ekyanyola bwe tukitandika kati nyola ajja kukinnyonnyola paka enkya tetugenda kukyetantala. ate sobola kibagamba kuba ate wakikola tewaliwo abantu bakumanyi nze wano nina kitatta totambula musajja bakawandiika kati omusango gubeera mu kooti tebagwogerako wama kitatta gwoyina ebigambo ebitono ekyanyola kyekiriwa ekyanyola wetunuzemu omuzimu tebasamirira muzimu kati nyola yayingiramu ebyobufuzi ayinza okutandika okinyonyola leero si lwakusatu n'akivaako ku lw'omukaaga obudde tunaabujjawo ate nga yakimanyi yakola ekizibu akati mu bizibu kale kandogeremu katono nnyo bwetwatuuka ekaluma efuluma ecuni nembagamba tetugenda Arua kusamba mupiira tetugenda gusamba twagusamba ate nze naliwo obuuza nze anti nze walina cuni nze ngamba cuni angamba mwali mubasembere cuni tudde emabega tukobe essimu tukubire chairman essimu chairman agamba nti mugende bagenda kuta convoy byebiseera byakoni ebyo byakoni convoy nga chairman atugamba tugende tulindire wali bakanike motoka eri tukole ki wewonera tuyitewo kati nawakubira omusajja yali akulira convoy ani kanotoko baani n'abagamba nti mwagala Museveni yansibe bakwata express ng'enye ebiyenje baje batwale omupiira nze simanyi mumanye ebyomupiira byamu oba temusamba kwegamba yo convoy weesimbula neekuleka nga biwedde nga atoso onayitawo jakuba toyina akukuuma convoy ng'eva Kaluma oba paka eno bayitawo wa mailo 3 kakati nze nensuggestinga kati nze nguzakola ebizibu nze tetugenda Arua tuddeyo wa kirabika wava ddanga okaka ate kati nze ngamba tuddeyo Kampala kati mukulu wange Nakibinge yanyumizaako ku kintu Kooki Kiberu yabagambanga nti mulina okubeera serious ku mupiira olina okuva awaka nga gwolowooza n'abawo ekyokulabirako nti omwami omu yali agenda kusamba maaki emmotoka n'emutomera n'emusalako omutwe naye olw'okuba yali avudde awaka nga alowooza mupiira omutwe gwe mbu gwaroolinga paka mu restauranti negusaba kyayi nekasayapa Edward Nakibinge gwe mwasanga naye naye mukulu Lumansi bakubuuzizzaako awo lwaki ku kiseera kiri mu early 80s Kenya yatukuba nnyo ebiseera ebyo Kenya yagenda neefuna omukisa ate nti yafuna ku basambi nga balungi nga babasinga ate nawulira ne Timothy Ayoko yali waabwe yali badde waabwe n'Omondi n'Omondi bombi bannakyalu naye bazaale b'e Uganda era in fact abaami abo bombi singa bakkirizaako okusambira Kenya yali tutte ku kikopo kya Afirika kuba be baalinga bababulako kati ono mukulu Mayanja lwaki ku national team siraba mu squad simulaba omukulu Mayanja tufaanagana mu ekyo ky'obuuzizza nange sayiti wako ku squad newankubadde twasambira mu balungi kubanga era ebyo bye bibeerawo nti walina okubeerawo abalondebwamu abalungi
ng'ate nabo balungi abasaamusaamu osobola okugjamu ki okuvuganya kwali kw'amaanyi baani ababasaanikiraawo baali bangi nnyo okusaanikirwa twakuwadde ekifaananyi omuntu nga Kirunda okuva mu mwaka gw'67 bwe yajja ne bamukyusa okumujja mu makkati mu midfield n'agenda ng'asamba 4 ne 5 nga tosobola kuvuganya naye. Kirunda yatandika kuba 1967 ng'eyaba okumupiira nga tosobola kuvuganya naye. Tomu n'afuna omukisa n'ajja ng'abikkibwa James kati nga n'ekibi kyonna ekyalirabise enkyaba mu dropping tekisoboka kubanga aba amaze omubika wano okiraba. Kati abantu abamu baafuna emikisa nti baagendanga ne baliraana awalungi nga kitegeeza ate ye kusigala nga yagenda mu maaso n'omulungi oli. Kati bagira ne babasaanikira okumalira ddala ebbanga. Abasambi ate David, unlike today, omupiira guli volatile. Nti saawa zino omupiira sigwa bifo bino mu bya right back abitibise ebyo nti you can change. Kati nga Paulo bwe yakugamba wano mu studio kuba naliwo nti yalonda mu kase eyo ng'ali eyiwa Puma n'ajja n'amuteeka mu maaso si necessary nti amuwa namba naye amuwa opportunity ekola ki kuzannya kuteeba naye edda nze kye namanyanga ng'oli bw'aba namba 2 you can't leave that position. Oli bw'aba nga yola katono nnyo kubanga already tuyinawo ne record. Joseph Masajja ge yajja mu mupiira gwa Uganda nga namba 9 Masajja ge naye ali bablo b'omumanyi namusomako oyo amala kufairinga kukwata awo ggoolo mukulu jolejo kiwanuka nagamba n'omuwanvu agende mu ggoolo. Actually nina interview nakola mugundi ku Ali Kitonsa namukolako interview nempandika black book nejjula nagende wesaawe mu nyumba saa 6 ye yambulira goalkeeper oyo Ali Bablo era mbu oluusi ng'akola n'emirimu gy'owa security wa club oluusi nga yavuga n'ejjolejo sebo ono mbadde nkyamunnyonnyola nze nali typical number 2 nga ntandika omupiira naye one time twajjaawo nakibugo tugenda kusamba Villa nga ndi mu Simba kumbe namba 4 waffe Tinka ye yalwadde dde omupiira yagutidde tasobola kutunula kuloja Nsubuga n'ayimirira Dick Nsubuga yaŋŋambira awo Dick Nsubuga ng'akolanga ki nga ye coach wa Simba by then nze namulabanga liifu neruka yasamba n'omupiira omupiira yagusamba mu ngeri enzibu ennyo otyo naye yaŋŋambira awo nga tufuluma can you imagine tisebo olwayo sigwe 2 gwe namba 4 tembabuuza ate bibeera bitya nze abadde 2 ne tugenda ku kisaawe naye sebo nava mu mupiira ogwo nga nze man of the match kuba nze nawa Villa points ezo manya Simba okiraba nga tebalina obayita abasambi babamu nga Mayanja ono yali muzaki mulungi Mayanja nga ki namba 4 namba 5 namba 2 namba 4 baka yonna naye ekizibu ekitegeeza yalozanga kucenga mungi timu gye yali mu Beero nga tusobola okigeza na City Council omupiira ali kati omuntu ne bwaba mulungi atya ezo timu nga zakufungana bufunganyi muzannya munene ate tolabwa kubanga bano bo babeeranga bakufunga boolaba gye ne timu 8 bagizi kano bakubuleeteranga ne bakumusizika ono muveeko byayogera lindako okukitatta tugenda mu biraalo byebiseera bino City Council yali teyeegezekako wali Kagala bwe tuli awo tugenda kutandika tujja kutandika okuyingira kuva ku ssaawa 5 ez'okumakya ekisaawe kyaffe kijja kuba Kiguli ng'abaana boolesa waliwo n'aba music abalala betuleesa abatonotono olukafuriga atandika awo ku 8 ekidongo kivuge
naye tubadde tusaba mwenna abalinayo mutuleetere mujjemu oba toguze bagula tiketi yaffe nabasaba wano mubawe enamba ya simu oli ateekako mobile money oba airtel money. Paulo bwe bayagirina mobile money. Paulo agyerabira mukulusa ate abantu tobawe eyiyo ati kikulu akuze nnyo naye alimba omanyi ekizibu kyensanze ne bamayanja oba mayanja kyekisajja kigumu naye kivula anyola watakaana ne mayanja emyaka nemuganyola wanti watubalira myaka buli muntu ajja wano wa myaka gi naye nze bannange ku kintu ky'amayanja nze ow'omupiira yekka gwe nali mpuliddeko mu mupiira nga ye mayanja Jackson ono nali simuwulirangako anti kati owaluutu yo ye Jackson owaluutu yaffe yono gangaling defender David ekintu kya kyuni kyabadde ayogerako nti tukikoze nti kijja kuba massive kuba kati nze mbadde ennaku zino weeks obadde tondaba wa kituufu mbadde ku ssomero Caring Heart yamukola ntegeka kuba ne fence tugikoze tukozeeyo n'ekintu ekirala eky'omulembe outside the entire field nti kyattractinga the occasion okay wadde abaana banaba bamaze okukomawo era premier league eya Caring Heart tugisambye paka yesterday bakuba Man City bagikubye abaana tebatulagemu bajja tulaga of course kuba premier league ejja kuba ku climax kuba kye pastor kyaleka ngambi kubonerera abagambye abatumidde agambye nti bw'ogenda mu studio kuba leero sigenzeeyo lwakuba nti nina okubeera mu studio nti tulina okutuuka ku lunaku olwo nga finals zaki za Premier League ziwedde za Premier League kuba luli twagayalamu ng'avuddewo Premier League netasambibwa naye ku luno twatwala initiative tugamba Premier League esambibwe ne community ab'oku Sande abo bajje tulugulize ekintu nga tulowooza nti abantu abanajja bajja kunyumirwa ebinaabeera bitegekeddwa. Mukulu Mayanja abakumanyi beeyongedde ono Patrick Kabuye ali Germany abuuzizza nti oyo Mukulu Mayanja yasamba ne Martin yasamba nga Martin tusuubira ye kooki yali coach player naye tusuubira bambi ne kafu nafu abantu ate obagayalwa kuli Goliath okumanyiire tusuubira bambi nafa Martin era kwamujja era bude modali era Mukulu Lumansi kimanye endowooza tetubeerangako na haiti ye mu mupiira mu basambi bakuva mu nsanva awo bonna haiti ye mulaba muntu mukulu naye haiti era nga betwalaba Kamoga wano ne weight ate Kamoga size yali tatuuka ono kati nno we mutabadde ennaku ezo mbadde nkyaza wano Mukulu Muhammad Ssegonga nono Philip Katamba yali kipa naye neyekabeza koma wali waggulu izo size ezo kati basali babewaganyako batya nga ate bubakitumanya bakasayizi ke tumanya babeeranga mukulu bannange muve ku mpiira nze mbadde nsaba Deu manyi otuwuliriza Deu Sande naye mutumobilizingire y'abantu bamufufa baguleko ku tiketi zaffe oba tebajje naye batudduukirire nefufa yenyini mutudduukirire. Waliwo enkola eya tickets n'ey'emmeeza ez'ekikungu oba just tickets zokka? Waliwo n'emmeeza ez'ekikungu. Emmeeza za mmeka? Za $5,000. Ezo fufa ze balina okugulira. Ezo fufa naye ngamba Basande ne Deu yatumobilizingire bano bastaafu badelegate nabo badduukirire ku basambi abakadde bane njagala bakwasa ogwo omulimu nga tuli wano. Awokoze bulungi. Ate ekizimbe ssente nnyingi bukadde lwenda. Kiyitagira ddala ssente nyingi kati tujja genda tugenda kutembeya muzine ennaku ezisigalidde entono. Mukulu Sali anti wano tulinawo mwami Sali Damascus kati gwe Salipo mbadde njagala abantu obawe enamba ya simu kubateeka ssente oli wadde ayinza obutajja eyo
naye n'ateekako ku lw'abasambi. Omulala ayinza okugamba nti mitwalo 2 nze kantekeko akakadde enamba eyo abantu gye basomere naye tobawe eyiyo ngimanyi. Waliwo enamba ya simu ey'enjawulo gye bataddeyo olwa projekiti eno oba temunnakirowoozaako? Weri site ki? Enamba eyo kaakati olwokusatu olujja oba nammwe bwe munaamufunya akaaganya munaagimpeereza kameseji wano nengisomanga nga beekakasa oba kaakati eya sali ku lulwe eyo sajja muzibuzibu si omulabye galimbo kasala mulamba lugero kale naye ate nga ekiyama Malise okoyisamu ama. siisizaamu kalesizaako wakiyama olese mayanja gondese ondeetedde mayanja toni alese tagenda twamuwadero wano wamma kitata ku bumpi bwa Paulo Sali oyo kuba teyaliko muwanvu nga bwe tulaba bano bamukulu mayanja ng'ennyanda azikwata atya atuuke n'okusukuluma ku banne kya goalkeeping Katonda bw'akikuwa aba akikuwadde. Sali muwanvu nnyo ku Mukasa eyakwatira Villa goal emyaka 2 egiddiringana. Mukasa ki? N'abatuusa ku final za Africa. Mukasa Mike oyo namulabako 992 nga musajja mumpi mutono naye yagaana emipiira okunywa mu ggoolo ye. bakiyita game reading. ensoma ya muzannyo ng'ogyeko ne kati kyogamba Paulo Sali yali mulungi nnyo mu ebyo nakugamba buli kimu nawe nzikiriza lwakuba nti ali mu studio naye omusajja oyo yakwata goolo kuba ku kiseera ekyo twalina abantu 10 nga bagulukipa bazibu nnyo naye ng'abasingako yajja n'abakanyuga eri bukanyuzi ali wali naasekerezagamba bano kaboogere wamma bannaffe katukome wano kuguno omulundi twaniriza mu ngeri enjawulo mukulu mayanja azze omulundi ogusooka tubaddemu ne mukulu Godfrey Nyola Kyuniye wa wano ndowooza mukulu abe mukibi ajja nakumuteeka ku payroll ndowooza ne kitatta abalala bonna tujja kwongera okubaleetanga buli lwakusatu muwulize ensonga zaabwe katubaagalize obulamu obulungi. Zerumansi David awangaale Ssaabasajja webalikola program si